Ndi musanyufu okubeerawo ng'omujulizi nga tutongoza endagaano y'okutegeeragana wakati w'Obwakabaka ne Ernest Cook University, naye ebadde emanyiddwa ennyo nga ECURAI. Tubadde tukolagana nabo okumala ebbanga ddene naye nga tetutongozanga nkolagana eyo. Ndowooza kiba kirungi bulijjo bw'oba okolagana n'omuntu n'otongoza enkolagana eyo, buli omu n'amanya ekimusuubirwamu. Bw'ate olaba n'omukwano obukwano guvaamu obufumbo, kitegeerekeke bulungi omukwano ogwo ebigugenderako. Bw'oba tewali bufumbo omukwano gubeerawo, naye tewabaawo nnyo kugamba nti ono alina kukola kiri n'ono alina kukola kino. Awo nno kijja kutuyamba nga tulina endagaano y'okutegeeragana. Olw'ensonga obuweereza obukwata ku by'obulamu kye kimu ku bintu ebisinga obukulu naddala erife abakulembeze. Mumanyi buli lunaku tugamba abantu okukola ennyo, beezimbe, bakole batya. Era bw'owulira n'enteekateeka za gavumenti, si eyawano yokka, ne bwe ziba gavumenti endala, boogera nnyo ku bantu okwekulaakulanya n'okwezimba, okuwona obwavu, naye ate oluusi ne beerabira eby'obulamu. Omuntu ayinza okwebuuza nti abantu baneezimba batya ng'ate si balamu? Era muwulidde Ssaabasajja Kabaka emirundi mingi nga ayogera ku nsonga eno y'ebyobulamu, naye yennyini okumulaba nga yeenyigiddemu, oba kugema baana, oba kulwanyisa mukenenya n'endwadde endala zazzaakolako, kiraga nti okuzza Buganda ku ntikko kyetaaga abantu nga balamu. Era ennaku zino tulina ebintu bingi bye tugamba abantu. Tugambe okulya obulungi, Profesa Kawoya akyogeddeko. Ekimu ku bizibu bye tusinga okuba nabyo be bantu ate be tukubiriza okukola ne babaako ke bayingiza ate endya ne bagyerabira. Nina mukwano gwange aŋŋamba nti ye bw'aba talidde ennyama tamanya nti alidde. Baba tebafumbye awaka nga tekuliiko nnyama. Ate nnyina mutabani wange ye ennyama ayagala kulya seppiki yonna ng'agiridde muntu omu. Nwana naye neetawulira. Oba n'amutwalawo abo bakugu bano bamugambe nti ennyama eyitiridde ya bulabe. Okulya obubi. Abantu okubawa ebijanjaalo oba enva endiirwa, katunkuma, biki balaba nga abawadde ekibonerezo. Amazzi gano abantu tebaagala kuganywa. Nina mukwano gwange namugamba nywa ku mazzi, n'agamba nti bajja gamuteerako mulago ng'alwadde. Ne mugamba tandika mpola mpola, nywako akatundu k'egiraasi katono obeere ng'oyongera okunywa, ojja gamanyiira. Waakiri kangezeeko caayi alimu amajaani. Namugamba waakiri no nywa kaawa kuba tulima emmwanyi. Okusula obulungi, okukola dduyiro. Sabu Profesa wano abakozi bange bano boolaba bano balina okukola dduyiro ku bbalaza ku Lwokusatu ne ku Lwokutaano ng'olwaleero saa 10. Nange neenyigiramu naye banneekweka ng'oggyeko ow'ekitiibwa ono Minisita Kabaka gwe yakwasa ebyobulamu. Abalala bano beekweka bwekwese. Olaba Bulange erimu ebisenge bingi, bayingira eyo mu bisenge ne beekweka mu mpagi. Kati bwe mbasanga mbabuuza dduyiro agasanze oba agasagwe, nti nedda agasaffe, lwaki tetumukola? Omanyi nyina emirimu mingi. Teebereza omuntu agamba Katikkiro nti alina emirimu mingi. Ensonga zino nkulu nnyo ekyenkanidde awo. Era tukubiriza abantu basoosowaze ebyobulamu mu byonna bye bakola, ate nga beeyambisa abakugu. Kati nga bwe mulaba bano aba ECURAI
ennaku zino tulina okusoomozebwa kwa maanyi. Nze buli lwe ngenda mu myoleso abantu oyinza okusanga abawoleseza nga bana nti kino omuti guno ogulaba guwonya kookolo ne guwonya ensigo ne guwonya ekibumba ne guwonya. Bw'obeera mu bantu abangi oba tolina bw'omubuuza nti bino wabisomerawa wategedde otya? Toyinza na kumanya nti ono abyogera n'okuba nti oba musawo wadde, kuba bw'abeera omusawo abaako obumanyi n'obukugu. Waliwo gwe nalaba awo mu biseera bya Lumima Mawuggwe COVID-19 n'agamba abantu munywe kino munywe kina kinene munywe na bino ebikoola n'ebinti gino n'emirandira ne mukubira essimu ne muga negundi gwe tosomangako busawo. Fe abaagendako mu yunivasite waaki twasomako n'abasawo ne muga ne mu yunivasite tewagendayo. Kati oyinza otya okugamba abantu banywe bino ebintu nti omanyi muganda wange oli yabinywa n'awona. Tulina okwegendereza ku nsonga z'ebyobulamu nga tweyambisa abakugu. Kikulu. Era Profesa wano agambye nti bagenda kujjanjaba abantu ku miwendo emisaamusaamu. Abantu abamu bw'obabuuza nga bagamba nti omanyi bwe nagenda mu basawo bajja kunzijjako ssente nnyingi. Naye Omuganda agamba nti asiika obulamu tassa mukono ekintu ekisinga okuba eky'omuwendo era kijja kujjayo n'akasente. Mbadde nzija mu mmotoka enkya ya leero nga kuliko CBS. Kuliko omuweereza bamuyita Abuka Wenja n'akuba oluyimba lwa muyimbi bamuyita Kazibwe Kapo beetuuma amannya. N'agamba nti buli ekyalayisi kiba kya bbeeyi lwe luyimba nti onywedde obutunda bw'oku kkubo naye typhoid $300 gy'ojja okusaasaanya okujjanjaba. Bw'oba weeraliikirira emiwendo egy'okujjanjaba n'ogenda mu bantu abatalina bukugu ate zonoosaasaanya zijja kuba mpitirivu. Awo nno kirungi nti mumuna tujjanjaba ne ssente nsaamusaamu naye n'abantu bategeere nti obulamu busoosowazibwa. Ennaku zino ntambula mu Buganda era ne ngamba abantu abaana mubagulire engatto. Nali eyo singa omuzadde nangamba omanye engatto baziseera. Ne mugamba nti omwana bw'anaalinnya ku musumaali n'alwala tetanus kuba talina ngatto, engatto ya $500 naye okumujjanjaba tetanus ojja kugubako $20. Era waliwo essomero lye nalaalika nti nkomawo mu mwaka gumu njala kusanga abaana bambadde engatto naye nzirayo ku lunaku olwennyini nasanga ebitundu nga 80 balina engatto era nensanyuka nnyo. N'olwekyo kintu kikulu tubakubiriza mwekebeza endwadde ngatta eddoboozi lyange ku ly'abasawo okebera kookolo obulwadde obwakatungulu mu basajja kintu kikulu. N'abakyala balwala kookolo mu mabeere era tuli basanyufu olw'enteekateeka eno aba Acurage balina. Twebaza nnyo sikaala ezigenda okuweebwa abaana abagenda okusoma obukugu mu kukebera endwadde zino nga kookolo, obulwadde bw'akatungulu n'ebirala. Waliwo munnamateeka eyampeereza akatambi ka Saabalamuzi, yali Saabalamuzi wa South Africa, muyinza okuba mwakalabyeko. Saabalamuzi wa South Africa yalina maama we nga mukazi munaku, musajja muddugavu ne baganda be nga nnyina yamulabirira. Nnyina alina buntu bw'akolaakola atungatunga obusweta naye nga ssente zibamala. N'agenda ew'omuyindi linnya lye Baayogambye nti ye Musa. Musa n'amugamba leeta maama wajje wano ajja kujja ng'akima wano ebyokulya okutuuka lw'olimala okusoma amateeka. N'aliisa enju ya Saabalamuzi maama we ne baganda be okutuusa lwe yamala okusoma n'afuna omulimu. N'addayo amubuuze engeri gy'agenda omusasula ebbanja eryo. N'amugamba nti gwe kyenkukoledde naawe ky'oba okolera abalala tewali bbanja. Kaakati mwe kyemukoledde abaana be muwa sikaala kifaananako ne kye baakolera Saabalamuzi wa South Africa. Omuntu okukuyamba mu by'okusoma ofuuke mukugu oyo teyeerabirwa. Awo nno mbeebaza era naffe ku ludda lwaffe tujja kugoberera ebiri mu ndagaano. Si wano mu Bwakabaka ku mulembe guno Omutebi tetukola bintu bye tukola si bya mawulire.
abantu balyoke bawulire titwakoze tuba tulina ekigendererwa tubigoberera. Era bano mu kitongole ekyo ekya Bikaalo omukyalo ono ye Carol Nankinga balina omulimu okulaba nti bye tukola mu buli ndagaano bigoberera, era tulina n'olupimo tutula mu kabineti wane tulaba oba endagaano eno bye twagisuubiramu bituukirira bwe tukola, kubanga tubikola nga tulowooza nti bijja kugasa abantu ba Buganda ne bannayuganda yonna. Awo nno bannaffe tuli beetegefu okukolagana nammwe. Bekereze bawanyisaganye endagaano eziteekeddwako emikono otubawa n'engalo. N'oluvannyuma olw'okuba nti